era nebaza somero lino bambi nze nalowoozaako okwetta nga buzibu kyati nga ndaba ensi ekumirwa mwana oyo olw'okuzaala omwana aliko obulemu nga mbeera sikyalina wadde olwataano sirina kye naamukoledde nga ndowooza wengogamba bwejje mubulamu akatomulekera nga ndaba simuna kye naamukoledde nakati boolavoyo ndi muzigo mwembonaabonera naye oyogola yannemesa byonna tonaye mwana mulala omulala gwe nina yatula siniya fo ye mulamu bulungi ye mulamu kati ntetenkanya kulaba nga muyiyiza awo yakatandika okukola akolayo ndabe ng'agenda ebweru agende ku kyeyo alabirire ono oyagala agende naye noonya busente muwala mulenzi Okay, kwaliriza omulungi atulaba ku Bit Track Extra UG kansubire nti oli bulungi bitambula bitya febwe waawo tugeeza kukulabika nti tukwasaganya ku nsonga ez'enjawulo lunaku olwaleero ni mu mboozi ez'enjawulo zikyusa obulamu bw'abantu naddala gye tuwangaalira bazadde bayita mu bingi mu mbeera yonna okulabika nti abeezawo omwana okukula mu bulamu obulungi bwewaawo wakati nga tuteekateeka abaana bano okubakuza tuyita mu bizibu bingi olunaku olwaleero nsinzidde wano ku Roy Mubiru Foundation eno egayaaza gye tuli eno nga balabirira abaana abalina obulemu bwa autism si kyangu kyakunnyonnyola naye mu nkula y'abaana muno mu bwongo batera okukosebwa n'abanga abasinga baali babayitanga nti oyo kirayika mulalu notabeera mulalu just kuba kukosebwa mu bwongo mu nkula ye kyova osanga omwana oluusi ng'ebintu abikwata mpola mu mbeera efaananidde awo okutwalira mu mbeera eyo kakati Roy Mubiru Foundation byesobola okulabika nti balabirira abaana bano balina obulemu obwa autism n'okwatiza ku bazadde abateesobola okulabika nti balabirira abaana bano wano wendi emaka mwe babeera we bajjanjabirwa okulabika nti bavaamu abantu ab'omugaso abasinga abazadde balekerera abaana bano nagamba omwana nze yakula bwatyo nze namuvaako ekibaawo kibeewo kyamukisa omulungi ndina omu ku bazadde abalina abaana abali mu mbeera ekikula bwe kityo abali mu bulamu bwe butyo agenda kuba atunnyonnyola omwana yazaalibwa ali bulungi omwana yazaalibwa mu mbeera ki obulamu bwakyuka butyo okutuuka awo waali era awangadde atya n'omwana oyo kusoomozebwa kikwayisemu okulabika nga abeera n'omwana oyo tatasansa okulaba obulamu buli butya obulamu bulungi ate si bulungi amanya gaffe taata amanya nze Umaru Mwawule nga mbeera Kawempe Kiganda Zone kati awo njagala okubuuliza tuli mu ggayaaza gobeera Kawempe omwana yakuleeta eno omwana yantuuse okundeeta eno ku Roy Mubiru Foundation olw'embeera nti yali annemeredde mu mbeera yonna tutunuulire mu kuzaalibwa kw'omwana ono omwana yazaalibwa ali bw'ati oba kyajja akuze omwana yazaalibwa ng'abaana abalala bwe bazaalibwa era nandaga nti asobola okubeera ng'atandikira ku myaka gy'omwana egyogererwako nga watandika mu baana nga buto
wabula ndagenda okyekanga ng'omwana oyo atandise mu kaseera we yandibadde ayogerera ng'abaana bwe batandika nga ndaba ebigambo bijja bigaana wuuyo mu myaka 5 wuuyo mu myaka 4 mamamini mu myaka 6 wuuyo 7 ngenda owulira nga bigaanidde ddala ngenda olaba nga enkola ye si ey'abaana abalina okuba nga wanaabeera nga atuukiridde neŋŋamba kiki ngolo we yazaalibwa wano mu myezi egisooka mwaka bikyawo yali atya ng'akaba ng'abaana abalala ng'era toyinza nakulowooza nti ayinza okubaako ekikyamu kimuliko ekitonotono nembeera nga ngenda naye ng'omwana wabeera naye ne bigaana olulimi wayogera omugamba nti awayu agamba awayu oli otya addamu oli otya kyoyogera kyaddamu kati byo bikomaawo bwe bityo okiraba omuga jangu olye nga jangu olye kyomugamba nti bwoba nti jangu wano naye ngagamba jangu wano oluusi obutakuddamu bwatyo zembeera owange zaalimu naye ng'osobola omugamba genda onaabe n'agenda n'anaaba naye ate mu kunaaba kwe oba tomutaddeeko mu maaso asobola okwesimba mu kiyigo omwo n'azibizaamu n'asulamu nga yeesimbye amazzi gali wali eri olina omuteekako peesi nti naaba oba okunaaba asobola okwenaaza naye ng'asobola obeera mu kiyigo n'azibizaamu obudde ebyo byonna nga bibaddewo nga temunaba kujja ku Royal Foundation wagezaako okugenda mu malwaliro ag'enjawulo okulaba okumanya kiddala ekiri ku mwana wo nagenda ebutabika ndowooza namalayo olunaku lulamba obutabika ne bampa ebbaluwa ne baŋŋamba nti katukuwe nti tusobola okubeera nga tutangira ekiba kizza oba akubye omwana oba akoze eki naye tetulina ddagala lyetukuwa tetulina ddagala lyetukuwa ku mwana ono bamukebera bamutunulira ne baŋŋamba nti yeetaagisa kutwala mu masomero agasobola omuyigiriza nti obwogenda eka bavaayo n'addayo wova waka ogenda okukima amazzi nodda ewaka kyebaŋŋamba ebutabika nebanga naye tetulina ddagala lyetusobola kukola ki kuwa ekiraba kati nenkomaawo wali omutute butabika ngolowooza oba yagwamu ku ddalu ne baŋŋamba tetetumuwa ddagala ekiraba ne muzaayo kati kwe kutuusa munawo kumuzaayo era nekirala yambulako ebbanga ddene ndowooza neroyi mubiro okumufuna wano eno okubeera nga nfuna essomero lye yamala kumbulako omwezi mulamba omwana yabula yambulako okuva ekawempe mu Kiganda zone n'agenda paka Masuuliite Wakiso eri oyiteekapeeka wa wabula nga muvudde nako ne nga asiina kyakkola kuba nze maama nze taata olwo maama yadda maama yafa dda yamulekera muto yamuleka ayina emyaka emeka yamuleka ayina emyaka 5 yayinako essomero lye yali asomerako era eryabo bwe lityo naye essomero lyali lya ssente ate nga siina ssente zaali zaggwawo kati olw'okubeera nti lyali lya ssente ate nga nnyingi naye nga siina kyakkola era bwe natuuka ne baŋŋamba n'embaga zo zimbuze ne baŋŋamba kimu omwana wo omukole ki omutwale oba tolina ssente oba siina ssente nendaba nga nemereddwa omwana nakubulako omwezi mulamba nemuzze ewaka nenga kati ebyange bikoze eki bikomye mbireke olwo omwana akubuzeko omwezi mulamba ng'omuzadde tomulabako ofunako tulo sebakanga wabula nasulanga ndowooza nasulangaabo nsulangaabo naye Katonda wa buyinza omwezi guba gugenda okwonoka
essomero lyesijja kugamba eryo yennyini baali bamumanyi ku mitimbagano kwennyini kwe bamuteeka owepoliisi we Masuuliita osimwebaza nnyo musajja wa kisa nnyo musajja muzadde yanteera omwana oyo ku mitimbagano ku mitimbagano kwe yasobola okubeera nga ab'essomero liri bamukola ki bamulaba ne baŋŋamba Saluwa ya okyamuyine waka ne mbagamba omwana yambulako simanyi wajja yalaga oba munange wabuwala oba bamulepingireyo mu makubo byonna nabikwasa Katonda ne bamala ne baŋŋamba omwana tumulaba wano olwokuba yali awaze emyaka emeka awo wabadde abulidde abadde ali mu 15 myaka 15 abadde awezezze 15 wakati 15 wegye badde awo naye ngamba oba bamulepinga Mukama yakola kyamanyi kati ne bampa ennamba ne bansindikira bambi baali bakisa olw'ensonga bamusomesaako ebbanga ne banyamba be bamuggyanga muto naye mu kabanga ako konna tebamugiramu nga muto sente nga zinfulumako ng'ate omulimu gwenkola mutono nnyo tegusobola kumpa sente zisobola kulabirira mwana oyo ebyaddala kuba sizirina winjingiza gitono nnyo ng'ate ninafulumya kingi ku ye ate ebyokumuteekateeka n'okumujjanjaba binene bya bbeeyi buli kintu ki kakati okuvaayo eyo bambi ne bandagirira ne ŋŋenda paka Masuuliita ne neepakira ne nninnya mu paaka ne musangayo osi yanyamba n'atufunira emmotoka n'amumpa yagenda okutunula ng'alaba ekifaananyi kyange ne mulaga ne ku masimu okirengera ne mugaayo ono omwana wange bamala ne bamumpa nensayininga ne bamunziriza naye nga si lwero lwokka nti ambuzeeko olwo lwokka mingi yajja abula mingi nga yaddamu n'abula ng'omukomezaawo namuleeta namukomyawo badde nga nkyali ku Masuuliita ali okumuggyayo omukyala owa poliisi oli yanfunira omukyala ku mitimba naga taata w'omwana oyo waali oba maama we bw'oba erazze nyamba njogere naye omukyala simumanyi simulabangako Dokita Mulamba naye simumanyi Mukama Katonda amuwe emikisa amwongere byonna kubanga byankoledde binene simulabangako simukubangako kimunye aga njagala tuyamba omwana oyo tunoonye essomero tufune essomero erigenda omukola ki okumuyamba kati bali ne baagala muzzeeyo eri naye ng'ate basente Dokita n'agamba nti andi n'essomero ate lyo lya bwereere lijja tuyambira ki omwana baliyita Roy Mubiru nalyo sirimanyi sirirabanga nako okiraba kati olwo Dokita yampulaningira byonna anga naye tukoze tutya kino tulinayo omupaliso bino twala tugende anga obutonotono tubeere nga tukola ki engwigwi ndaba tayina tuyiye tumutwale ku ssomero lijja muyamba kati liri baali bagamba agamba Roy Mubiru aligayaza bwe linnya tukulagirire berikola ki olisangibwa era nalinnya bulinyi nga ndeeta mwana paka wano wa madamu ku Roy Mubiru Foundation afati okusooka teryasooka twasooka kukubira madamu atwala abaana ono najja kuba sikuleeta buleesi fa nomalaga nti omuzendeese kituufu yasooka kuŋŋamba genda kwerusi tufune ebbaluwa kwerusi mmanyiddwa ne tugenda kwerusi nenfuna ebbaluwa nengireeta nenzikirizibwa era abeerusi ne bakkiriza nendeeta omwana ng'aliko n'ebbaluwa ezimukkiriza nti mukoze ki omuleesi era omukyala we yalaba ebbaluwa ebintu byonna nakkiriza omwana okukola ki okuyingira kuba nali awo mba ndeese buleesi nti mala galeeta naye yasooka mala kujja kulaba wembeera
tugenda ku erusi byonna ne babitunuulira ne babiraba then ne balyoka baŋŋamba si byakumala galeeta mwana teeka odduke ogende ayina mumala kumutunuulira wa gyova kyansanyusa nnyo kyali kituufu kuba oyinza omusuubira obusuulizi n'otambula n'ogenda awo mu lugendo ng'omwana omujja Kawempe omuleeta gayaaza ng'omuzadde biki bye wali olowooza awo mwana kati mujja eno ewaka ati mututte eno gayaaza sibamanyi naye kantwale omwana olw'ensonga olaba nalowooza ng'abuze ku mwezi mulamba nalowooza bingi nnyo kati ate wano we nali nfunidde abasobola omulabirira ng'ate nti waliwo newo basobola ekifo okubeera naye ng'ate eri siinaawo kifo kye nali musuubiramu ng'osuubira nandirowoozezza ki bwe yabulira okumala omwezi nga simanyi wawaali ne we muleese nga mmanyi nti waliwo essomero lisobola omukuumira awo kitegeeza nandibadde nti wano nzikakkanyeemu nina we mutuusizza wensobola omusangirako akatonotono wano era omwana wamuleeta ku bwereere siina sente zinjizibwako siina mbamba waayiriza siina sente gye bansabadde 10 kyabwe naye ng'omwana bamulabirira bulungi nnyo era ne lwenamuzaayo okuwummula yawummula ne baŋŋamba nti omwana yajja alabika bulungi naye kati alabika bubi siina era nebaza essomero lino bambi nze nalowoozaako okwetta nga buzibu kyati nga ndaba ensi ekomerwa mwana oyo olw'okuzaala omwana aliko obulemu nga mbeera sikyalina wadde olwataano siina kye naamukoledde nga ndowooza wengogamba bwejje mubulamu akatomulekera nga ndaba simuna kye naamukoledde nakati boolabooyo ndi muzigo mwembonaabonera naye oyobola yannemesa byonna byonna tonaye mwana mulala omulala gwe nina yatuula siniyafo ye mulamu bulungi ye mulamu kati ntetenkanya kulaba nga muyiyiza awo yakatandika okukola nkolayo ndabe ng'agenda ebweru agende ku kyeyo alabirire ono oyagala agende nenoonya busente muwala mulenzi sente banga omutwala bansaba miliyoni ezi kati ono kwadda namukomya siniyafo sikwagala nali njagala asome nenda mugamba ku lw'embeera nti nze mpulira amaanyi gagenda ganzibu njagala otandikire wano okukola tusobole okulabirira ono maaso gyebujja kuba maama wawe yafa n'oli naawuliriza nga taata katugende tukole kinjiye yiye tulina abafamire nze famire gye bali naye abafamire obamanyi embeera za buli omu alina ekikye kyabeerako bw'oba azaala abaana tewabazaalira balala wazaala baana bo wazaala baana bo era oyina kutoba lulwo obwafamire onoogenda omukaabire okuleka abantu abayambi ng'oli mukama yamuwa omutima omuyambi bo mwebali bayambira ddala tata Roy Mubiru Foundation oyinza kubagamba ki mu kaseera kano Roy Mubiru Foundation bagende mu maaso n'omutima gwe bayina omutima gwe bayina gwa kizadde ate muyambi beebale nnyo beebalire ddala bagende mu maaso n'omutima gwe bayina mukama ajja bongera byonna kubanga batuyambye nze banyambye omutima gwange oluusi paati emu gye nali ndowooza bagintolako nafunamu obuweerero obutonotono bwe yali atuusiza okwagala okwetta kati wali oyagala kwetta abaana obalekera nti emunanga ate nandikoze eki nga ndaba embeera eganyi sente zibuze bino kiki ono nga ye okusingira ddala ono ye obuwongo ng'abututte kuba teyabulanga mulundi gumu ye obuwongo yabutwalanga nenzira nga sitegeera yasinza okuntwalako obuwongo bwange bwonna oyo kateeberezaamu singa tebufuna Roy Mubiru omwana wo singa ali kuki
sisuubira nti yandibadde akyali mulamu okuleka enteekateeka za Katonda kubanga singa zebandagirira lino ekikumi nali sikyakiyina nali sikyakiyina zaali ziweddewo ng'ogambe kati ekijja kijje bandimusanga ku kkubo bandikola ntya wabula byonna nembirekera awo naye ate neneebaza nnyo omukyala dokita manyi lya dokita kubanga simumanyi mannya simulabangako ye yanyamba okuntuusa ano okuloyi mubiru n'abazadde abalala abalina abaana wano nabo mbeebaliza ddala nnyo n'amaanyi sibamanyi sirina gwe nali ndabyeko abalina wano kuloyi mubiru naye abaana bulwojo balabako mbalaba buli nnaku era wemba nina kyeninayo nsobola okibaleetera ne balyako wano otugambira abantu abatulaba naddala mu kwetooloola mu nsonda zonna ezansi bana Uganda yonna foundation eno erabirira abaana bano muzeeyi okitegeera weewaawo oli yewaayo n'agamba kankole foundation ndabirira abaana bano naye oluusi ensawo tuuka neekalubamukko abaana bano balina okulya balina okubeera obulungi bino byonna ebya bulijjo ayimirirawo nga ye naye bw'obanga oli eyo nga naawe oli muzira kisa oli eyo bano abaana osobola okujja n'obakyalirako n'olaba embeera gye balimu bw'oba olina kyolinayo kyonna oba ekyokulya oba mu mbeera ng'eyo mikwano gyange nga maama Fiina osobola oyitawoko wano n'olaba ku baana bano n'olaba embeera gye bawangaaliramu olunaku olira waliwo abaagala okucelebratinga birthdays naye nga agala anoonya foundation mwagenda nacelebrating amazaalibwa ge n'abaana abo osobola okujja ku Roy Mubiru Foundation enamba y'essimu eri wansi awo ku screen nja kusaba ojja kubanga ogijjawo ku wansi awo ng'olina contribution yonna gy'osobola okuweereza eri abaana bano n'okubalabirira mu mbeera ey'enjawulo osobola batuukirira era naawe muzeeyi njagala abantu abali abakwira omulanga basobola okudduukirira n'okuyambayambako wano ne wali mu mbeera ng'eyo osobola okwogerako nawo naawe n'obategeeza bongera okubakwatizaako wano mu mbeera eyo kituufu nnyo mbeera nange njagala nnyo okuba omulanga naddala nga bugambye mama Fiina mulaba ku TV simutuukirirangako naye obulanzi natuukako we nabonaabonera ennyo ku mwana oyo naye nga simanyi mama Fiina ndaba ayamba abantu neŋŋamba ye mukyalo ono omuntu asobola omutuukako oba osanga nsobola okwogera wano nandaba simanyi naye natuuka ekiseera neŋŋanga ndaba akolera abantu ebirungi naye nsobola omutuukako nanyamba ku mwana ono byonna nembirowooza neŋŋamba wentuuse wano bwendi naye Katonda yamanyi naye mama Fiina okulaba bulabi sikulabangako maama nkusaba ojja okyalire ku baana baffe bano ndi muzadde kamwa kwogera maama we yanfaako n'abalala abamu bawe bali simanyi naye Roy Mubiru jangu ogikyalireko waliwo n'abalala bendaba abayamba ebitongole ebirala ebiyamba mujje mukyalire ku Roy Mubiru etuyambira ku baana tetujjako ssente tekolaki etuyambira abaana ku bwereere naye ayina kyasobola okuleeta obuyambi ku Roy Mubiru Foundation eno gayaza manyangwa mujje muyambe amba abaana bano mukwano gwange Haji Yasin wali ku Hams stadium nebigwa muko eryo wahamu awo oyo muganda wa Haji Hamis Kigundu oyo naye atera okudduukirira abantu era nawe nkugamba mukama wange abaana bali eno obanga olina kyoyinza obasuulirayo mu mbeera eyo naddala ekyokulya ebisigadde bikwasaganyizibwa naye mu mbeera y'ebyokulya awo kyonna kyolina osobola okujja n'odduukira foundation weeri but etambuliramu nakukwataganira wamu n'okulabika nti tuyamba abaana bali mu mbeera eyo taata mbadde nsaba tusiibula abantu tulabe ensonga gye ziggweera naye nga bwe bali kuba mugumu n'otejjamu bulamu sisobola kubejjamu era kati okyakinamu ekirowoozo ekyo okuva we najja ku Roy Mubiru kati naguma era omusomesa oyo owa foundation eno yangumya naŋŋamba totya wadde nti wasigala nti gwe maama gwe taata ajja beerawo omwana oyo naye okusookera ddala neebaza nnyo abazadde
abaloyi mubiru nenebaza abasomesa abaloyi mubiru nenebaza n'abalala abatuwa obuyambi ku foundation eno. Mukama Katonda nsaba abaddizeewo kyamaanyi. Siina kyakubagamba, siina gwe nali ndabyeko. Waliwo omukyala Dr. Mulamba mwebaza ebitagambika ak'ensusso muddiŋŋana naye musaba mulabeko olunaku lumu mwetegereze. Mama Fina gy'oli tukusaba tukwegayiridde maama oyamba yawo mu foundation eno. Bambi tukulaba ku TV tetukumanyi, situkulabangako mu maaso gaffe. Tukwegayiridde maama jangu otuyambe mu foundation eno tuyambira abaana. Oyamba bangi ne jangu otuyambeko. Byange weewaawo tujja kuba tufunayo n'abazadde abalala b'enjawulo mu maaso awo twongere okulabika nga batuwa obujulizi bwabwe mu mbeera yonna okulabika nga biki bye bafunye mu Roy Mubiru Foundation mu mbeera eno nakuganyulwa ki kwe bafunyeemu mu Roy Mubiru Foundation. Enamba y'essimu eri awo screen awo gwalina kyonna ky'osobola okuyamba ku foundation eno osobola okulabika nti okwatizaako foundation erabika nti ensonga zitambula bulungi mu maaso. Tova ku Celebrity Track, nze Devotion.